Zigenza okukola ssaawa 5 ez'okumakya g'olunaku olwaleero nga kumpi bonna abantu 10 ababadde bavuganya mu kalulu ka Kawempe North bamaze okusuula akalulu kaabwe. Tutuuseeko ku ssomero lya Mbogo Primary School wano Nambyo wa NRM ng'awerekeddwako bannakibiina kya NRM waakubidde akalulu ke era n'asuubiza nti akalulu kano agenda kukawuuta buva. Ono agambye nti mu kiseera eky'okuwenja akalulu akoze buli kisoboka naddala okutambula nju ku nju era ng'alina essuubi nti obukodyo bw'akozesezza bugenda kusobozesa abalonzi 26,000 b'e Kawempe okumuwa akalulu. Ddala bannakawempe North, ndi wano Mbogo Primary Playground wennondedde ku makya ga leero ssaawa nga 4:30 zigenda mu 5. Mbakubiriza mwenna okuvaayo mu bungi naddala banna NRM mwenna abali mu yellow books nga muli 26,000 nga tumanyi nti singa muvaayo ne mulonda akalulu kano tuteeka kukasinga. Era munnamateeka Nalukoola Luyimbazi naye aweze nti akalulu agenda kukawuuta buva olw'obuwagizi abantu badde bamulaga mu kiseera eky'okunoonya akalulu. Era olumaze okusuula akalulu ke naye bw'ati bw'alabudde wakati mu kuwera n'okuvumirira effujjo n'okukuba abantu ebibadde mu kalulu kano n'agamba nti ekyo tekirina kugaana balonzi kumuyiira bululu. Batugambye ewa mukulu wange mukyala Sauda Nsereko nti waliyo bye bakola naye tetunnakakasa butuufu bwabyo. Madina Nsereko ekyebando nti waliyo abakwata mundu abapoliisi n'abamagye bali eyo batiikinga Pastor Luwaga naye ali ye Nakamiro naye tubirondoola. Ye Muhammad Luswa alondedde Kyebando era ng'ono atuuse mu kuba akalulu mu ngeri ebadde ya kimpowooze kyokka nga naye abadde alina essuubi nti akalulu agenda kukawuuta okusinziira ku ebyo bye yakolera bannakawempe ng'akyali eyali mukama we omugenzi kati Muhammad Seggirinya. Kati obuzibu buli mu buteeronda. Hanifa Karadi naye y'omu ku batabadde na kibiina newankubadde nga yali munna NRM kyokka n'awakanya ebyasabwawo mu kibiina nga bawadde Farida kaadi n'alemerako era agambye nti wakulemerako paka ku ssaawa ey'enkomerero. Bw'atyo n'aweera ng'asinziira Kyebando wakubidde akalulu n'asaba abalonzi okumuyiira akalulu. Ono era naye avumiridde n'effujjo kw'essa okutulugunya abalonzi ebibadde mu kalulu kano n'agamba nti wabula ebyo tebiteekeddwa kugaana balonzi kwetaba mu kulonda. Nsuubira nti essaawa eziddako abantu bagenda kweyongera naye ku ssaawa eno abantu olaba batonotono ate ne boxes zendabye olaba nti zikyali wansi abantu tebannaba kujja kuba kalulu. N'olwekyo nkubiriza abawagizi bange mwenna gye muli mwanguwe mu budde mukwate obudde kubanga akabonero kaffe essaawa leka tubeere abo abafaanana n'essaawa tukwate obudde tukuba akalulu kaffe ate tukakuume temugenda wala nga mumaze okukakuba bannange. Big Media ng'esinziira ku mikutu gyayo yakugenda maaso n'okutuusaako byonna ebibadde mu kalulu kano n'ebinaabawo mu kiseera ekyokulangirira kw'essa ebinaaba bikavuddemu. Kibalizi John, Big Television.